Manyumu osimu no obane ebyama nga mukwano gwo nawe oba akunyiizizza obireka n'ekino ka kigambe ensi Makula mukazi wa Bugingo buli lwe ndaba full figure nga azze okunvuma ne Ssenkubuge ne Bugingo najja ku kituuti n'ayogera ebintu biri against me mamba jatumiddwa yenze yatwala padiyo yenze yatwala periodizo nowolinywa eddagala bwolifuna omwana olizala mawube mbanneyo kuba mutima okusaasira okusonyiwa ne bavuma nze njagala ekintu eki saagala ssente njagala kunkubira ssimu oba kumpeeza message yo ngambe sorry kyokka abalala abakuloga be bamanyi naye nze ayina padiyo ne periodizo gwe nooba oligenda ku musawo n'oba olinywa eddagala ewagundi wa ssali n'olinywa awa eri ennagula ekololowa nze ayina padiyo mu ngalo zange ezi ndi kuwulira ekiswa ekifuluku bwe nagikweka ogenda ogisumulule etufaayo eri seefu n'obaoyenda n'obaogenda wa tebajjako kuba lubuto kubonaabona na mwana bino mbigamba ategeera nze ayina padiyo tewammanya wanju wakola kibakitata wankozesa ndamanya nti wankozesa konze kankozesa kyemmanyi nange ekokukozese Itabuse musajja wattu Bugingo ebbanga lyonna anoonya mwana okuva lwewasa omukyala we baatugambako nti ali lubuto era asuubirira okuzaala waayita ekiseera abantu abaali basuubira olubuto lwa Suzan Makula ne batandika okwebuuza nti ate olubuto lwali lugeze nga luggwako obukwe kiki ye olulwe lukula ludda mabega negye buli eno musajja wattu Bugingo anoonya mwana teweerabira nti yasula w'amaka ge geyayinamu omukyala n'abaana n'awasa omugole alowooza nti oba oliawo yanamuwa ku ssanyu mwekazi wattu kati bali mu myaka egigenderedde talabanga ku kibayita lubuto baatuuka okusiba ebigambo ku mukyala mukulu nti oba oliawo ye yaloga munne n'abeera nga tajja kuzaalayo kaana ne batuuka okugamba nti oba Suzan yennyini yajjanga muyaaye aze kubba ssente za pasita naye nga n'abaana yagivuunika munnange ne Suzan Makula kyebayitamu naye kyayitamu musajja wattu kyayitamu okulaba nga afunayo kaana ne Suzan kyayitamu okulaba nga afunayo kaana abadde tamanyi kyama lwaki tazaala kuba ekituufu agezezaako abasawo ab'enjawulo nga bamuwa essuubi nti ojja kuzaala naye amazima gagano gazuuse lwaleero nti eyakola ekintu avuddeyo neyeyogera mu lwatu nti yeyakola Suzan Makula ekintu ne bw'alikola atya ne bw'alikola atya tagenda kufunayo mwana byonna byabadde atambula ku basawo bamulimba amazima amatuufu agajje wano naye nga musajja mukulu kyayagala kyekyo just kumwetondera bwetondezi nti munnange ensonyiwa alyoke amusomolole addemu azaaleyo agende azaaleyo ku baana kubanga talinayo mwana ye yenze yatwala padiyo
inzara a periodizo. No wali nywe dagala. Wolfu normal olizala maube. Mbanne kuba mutimo kusasira kusonywa. Ne bavuma. Nze njagala ekintu eki, sagala sente. Njagala kunkubira simu. Oba kumpeza message nga mbe sorry. Choka. Awalala bakuloga be bamanyi neza ina padio ne periodizo. Gwe n'oba oligenda ku musawo n'oba olinywa eddaga ewagundi wa ssali n'oba olinywa awa eryennagula ekololowa nza ina padio mu ngalo zange ezi ndikuwulira ekiswa ekifuluku bwe nagikweka ogenda ogisumulule. Etu fire safe n'oba oyenda n'oba ogenda wa tebajja kukuba lubuto kubona wana na mwana. Bino mbigama ategeera nze aina padio tewamanya wanju wakolesi bakitata wankozesa ndamanya nti wankozesa kwanze kankozesa kyemmanyi nange ekokukozese. Nze fulufiga luwanvu mamba manyi gwa mutumye. Mba nekuba mutima okusonyiwa. Nikigaana. Naye? Twongere okulwana. Nwanyisa nkulwanyise. Spiritually.